Oli abadada kono Okay, so Alright, so today is a very sad day. It's a very disturbing day for us. We have for a very long time determined that we shall observe the law in everything that we do. We notified police about our consultations, wrote back and forth letters, and police has been tossing us left, right and center. Police even said, look, you know, you write to us and it was supposed to meet first, and I thought common sense dictates that if I write to you, then you invite me, I don't invite myself. Nonetheless, we said, okay, we shall go with that level of reasoning of theirs. We wrote another letter saying, look, let's meet. They didn't respond. The excuse has been the EC is the one meant to convene another meeting. We wrote to the EC as well in our quest to try and observe the law in every sense. And police has been frustrating left, right and center. The EC didn't respond, and so we had back and forth. And we decided we are going to do everything possible to exhaust all the legally provided for avenues. But police has decided that they will break the law, that the law is a non-entity. They will disregard it. And we honestly are running out of patience. Because if the law does not work for you, then you try and find other avenues to operate.
Because now it's even getting to the point of killing us. They've killed our comrade, Rita Nab Kenya. She was on a border, headed to court. And the story, as we have been told, it was within Nakawa, around the lights, I understand. The police truck saw them, clad in people power attire. They chased after them, knocked the border. She fell, and the police truck ran over her. That's the story as we have gotten it. And we are here at the mortuary, waiting for the body to be given to us, addressing us to right and center. Our call, really, to Ugandans is we need to defend our life. Because now it's gotten to the point where they want to take our lives as a way of extinguishing us. We are saying they will not kill all of us. You can be sure of that. They have killed some. They may kill a few more. But many of us will remain around. And we shall keep fighting. We shall keep pressing on. Because what we are doing is within the law, provided for within the law. If they are saying that challenging Mr. Museveni is illegal, challenging Mr. Museveni is to break the law, then we are happily going to break the law again and again and again. Okay, so I guess that's the English version. So, venga people power, tuzenga tugamba nti tujja kwesigama ku mateeka. Buli kye tukola nga tukolera amateeka. Polisi twabawandiikira amabaluwa nga tubateekereza ku nteekateeka z'okweyuza ku Bannayuganda. Ne bazenga bo batulaga nti amateeka tegalina mulamwa. N'owandiika amabaluwa ne bagamba tunasooka kutuula, n'owandiika ebbaluwa endala egamba nti kale mutuyite tutuule. Naye ne bagivuula, ne bagamba ate akakiiko kalina okuyita, akakiiko tukawandiikira. Tugamba buli omu abadde atuzunzazunza. Ffe tugamba nti tubadde twagala okukamula amateeka mu buli ngeri, tulabe nti tukoze ekisoboka kyonna mu mateeka. Naye batulaze nti amateeka tebagawa kitiibwa, tebagala bawo. Bagasiza ku bbali, tukola efujjo lye bakola. Ffe tugamba nti kati kitegeeza tulina kuyiiya mu buli ngeri okulaba nga tutuuka ku Bannayuganda. Kuba kati bano bo batulaze nti bajja kukola efujjo, bajja kumenya amateeka, bajja n'okutta mwannyinaze bamuse Rita Nab Kenya. Rita, story nga bwe tugifunye, yabadde ku bodaboda bitundu by'e Nakawa nga bajja ku kooti, omusango gwa OTT, nga bambadde ebigandula bya people power. Batugambye nti emmotoka ya poliisi olwabalabye ne bagoba, n'ekoona akapiki, Rita agudde wansi ne bamulinnya, Rita n'afa. Mu ngeri ey'okumenya amateeka, mu ngeri ey'okusajja. Kati ffe nga Bannayuganda tulina okutegeera nti bano abantu be tudiringa nabo olaba amateeka tebagawa kitiibwa. Kati batandise n'otukulako ebikolwa eby'obutujju. Tulina kwetaasa enkola eno ey'obutujju. Kubanga bwe tuteetaase ffenna bajja kikola, bakikoze Rita Nab Kenya, ekya bajja kikola olumulala ne luli. Kati nga Bannayuganda tugamba nti kaseera katuuse twetaase, tutaase obulamu ne ssemateeka etukkiriza okutaasa obulamu bwaffe. Kubanga bunoomenya amateeka n'otugaana okutuukirira Bannayuganda okubeekuzaako naki. Kati n'osalawo nti n'obulamu ojja butwala. Kitegeeza nti eno enkola tujja kukaanya nayo, tetujja kukkiriza kufa nga nsenene. Tugenda kukola ekisoboka kyonna nga bannansi okutaasa obulamu bwaffe. Well, ekigenda okudirira tugenda kuba nga tubategeeza kyo kigenda maaso naye ekyamazima kyo kiri nti tetugenda kutuula. Wakati batulazeeko nti ate balinnyisizza levu y'effujjo lyabwe n'obutemu. Kati nga ffe nga Bannayuganda tulina kukola ekisoboka kyonna twetaase mu mbeera eno. Kubanga bwe tuteetaase fena tujja kuggwaawo. So kati tulina kukola butaweere okulaba twetaasizza tutya. Wakati we kituuse kwetaasa bulamu bwaffe tetugenda kukola. Well, like I'm saying, look, that they have pressed us against the wall. You see, when you press the nose, it bleeds. They have pressed the nose, it has bled. Our sister has been killed in a manner so grotesque, pretty much murdered. The story as we've gotten it. They knocked the border on which she was, because she was in people power attire with her colleagues. She fell on the ground and the police truck ran over her. So the police has decided that this is how they're going to deal with us. We are now going to be able to save our lives. But now, it's gotten to that point that they will do everything possible to extinguish us, to take our lives, if they realize they cannot cajole us or convince us out of the struggle, which we are so conflicted about, the struggle of transition. So we now are going to find mechanisms of defending our lives.
order. So as long as you know what we are doing, we are doing ensonga zino zogerako ki byobufuzo ayi kobiruddemu nyo myaka emeka banga ali muwala mutone nnoonya akaluka sidde si ngo wa dipi ogwo mwaka shogo iyo nkyagujjukira ogundi ono emupiwe semba bulono omuwala omukazi gundi ayagala okungulirira sende ne gomesi n'embiga we naaremu oyo omumyuoyo oba munnalwanda simanyi neŋŋaana naye Zee kintu kyenda bula President Museveni muwa bula bulijjo ne mugamba kigwe wakwata mungu okunoonya obuyinza obululu tibwali bubwa ogende eruweero bwali bwaffe bwa dip ate yeye alina akalu n'okekeza ennyago emmundu gye watwala egindi terina kiramu kye yalekayo netugumbula buli muntu weeruweero obulidde naye ffona omwana owaffe kyagulani anoonya akalulu talina yadde akambe yadde girita avunnamya Pulezidenti Museveni saba akugire mu bigere kujjayo ebisolo kakati mutabani tamale daba katembe yakoleddwa omwana ono yalanga dda olukuŋŋaana lw'okukopopo ekyo nno kitebe kya Papa Pawulo nengoyo ne muzigolola kya Papa Pawulo ne bakkiriza ne batuwa woteri zibeere munda kaakati ate we baleeteddwa omusango guno abruptly guno gwe twagira nange nabirimu ogw'okulwanyisa omusolo gw'amasimu nabwe babikwataganya olunaku lumu nze ndabula Pulezidenti Museveni mugamba nti ono omwana olumanyo lwayina gundi kyagulanyi olulinga nti oba ayina lumanyi oba ki oba bamalayika bamutambulyako mubuulire ki Bobi Wine obuwagizi gyabujja Bobi Wine azze ayimba ennyimba ze bazzukuluka mbabuulire okuva edda azze ayimba ennyimba ze nsaba muzzeeyo obutambi buli luyimba lwayimba lukwata ku muntu wa wansi ffe bakifuufu buli luyimba lwayimba lukwata ku muntu wa wansi ffe bakifuufu nga tannaba nakweraliikirira nti ndigenda ndirwanira entebe y'eggwanga ekintu ekyo abantu bw'oba oyina obwongo omwana oyo bwe yalangirye abantu baagambye weewaawe yasaanidde luno olusambye ng'agamba musisi Jennifer gendeza ku bukambwe tugambire ku Jennifer omukazi eyamugamba mujjukire omukazi gwe yattira wali mu mwala kugundi wali Electoral Commission. Side yabo owulidde kitula byamaguzi bye naye Museveni kutugumbuza abantu batugumbulwa mu mundu y'okuva ng'oli mu nsiko paka kati batugumbulwa buli omu atugumbulwa gwe lwaki teweebuuliriramu nga ani yatonda ani yantonda era balinnamula batya okuba nti omwana okugamba obugani ngenda ku popopo osaawo ebisango ne bigwa abruptly agenda mu kkooti ate yo ne mukungujja pakawa nze nsaba kubuulirya Bobi Wine fe ekituwagiza mini Museveni ekituwagiza kyagulanyi tulaba ffe abantu ba wansi ba kifuufu bewanyagululira gundi factole zaffe eza Uganda ezaali mu Uganda ez'obwegasa ezo gundi coffee marketing board kati nagendayo ogirambula erimu emmese gisinga kapa obunene abantu mwe baakolanga emirimu obulidde abaana b'ovunaana amanya biki biki kati banonga abaana abanywa enjaga Bobi yajja obbajja ku njaga waliwo omulala tewali mulala abasobola yeye ajja obbagamba baana bantu bajja kutuuka mu ntebe nze ntuula naye nambuulira ne mukema nze namukema natuula naye meeting yezi ne mukema ne mugamba ogenda kukola ki ng'otuuse mu ntebe buli kimu yagenda okukitereeza kuba mwana azzaawo amafakitole nazzaawo banka zino ezaali ezaffe kati tulaba KCB eza Kenya ze banka zaawa Equity banka obulidde zeziri bwano fe tetulina banka zonna zeyasangawo yaziryawo bunyama gavumenti eno togiwagiranga sigiwagirangako ndi wadipi kitange wa dipi mange wa dipi zenababuulira era mbiraga ne kumpawo
satu wako basa isena zemo kumpake. Nasubula anga Dubai saira. Oruwa kuba kuatu kwa mkaluru. Aka seba galono nga tanda yono neka tanda tono neka kukia yuka. Genda mkutu itangu baka dei dei. Kugenda wa mseve. Akaluru akaso kadipiro ya musimba wo. Mseve ni kanda etodo musimba. Kubango yo msakia wefu disi gundi. Webali wa simbie waba eni yare moyo msakia katie kiamani wefu disi manyani. Na kia mnakola mkaluru wako. Abakuru wangamba toda yo kito genda safari. Kubaka tonda yampe chitone jobo. Nembu za biri gwa. Ebibuza ebya mufainti nza nabwa kutaka. Yebya ndete obisi. Wo mukazi ngo fusu wa msajja. Mama obuza nakawere na. Na mubuza ebibuzo. Nebimbu bule byokudamko. Na